waliwo abayimbi abavudde nga batekayo posti ez'enjawulo nga bajagambiza mu kyekyo bonga bakifuddemu ssanyu okyogerako ki naboka tulinda olwabwe abayimbi nga Gravity baposti ssanyu bonga balinga bakifuddemu ssanyu okyogerako ki ekyakameleoni kituusa ku bintu webiti Abaganda bagamba nti muno ekizibu okumanya nga ate ava okunaaba yaawuja twava mu kinaabiro ate avaamu akasunoga lwaki owuja bintu binja okubaddamu Sio ya muganda waffe ya mukwano gwaffe ye tukakasa Provoizawe na amanyi ge ya tulu na ku tugenda okukola tusubira mukisinga bibi insha Allah abade bagamba 17 abiri mu nya kitufu kye kiriwa tukanyiza ku roku biri sawa nya gwinga mu namauri yes bera wa ne rugogo oje press conference obuze bibuzo tukuddemu tukwende date ntufu mu wiki season ebbi Abali kubukere TV omukulu Keti watu ba alambisa ensonga ze alambisa bulungi nagamba nti aye nakuza omwezi tugenda kubeera no press conference tumanye ekitofu kye kirwa ngenda kuwankuwa ne ku Golden Papasa Mesach Semakula naye azenga tugamba nga mukulu wange bwagambye ajusa katonda ebiseera ebisinga aba n'ensonga ze lwaki akoze ekintu era tufa bakkiriza tukkiriza tuwateekwa okuba waliwo ensonga oba oliawo ate waliwo ekinene kyetuwonye okusinga n'ekirungi omuyimbi akyaliwo akyali mulamu naffe tukyali balamu era enteekateeka zigenda genda maaso mu wiiki bbiri ate tukolesa ennungi ennene n'okusingawo bintu bibadde genda okubeera mujje ku lwokubiri wano press conference buli kimu kyonna kyonna mugenda kukifuna era nsaba abawagizi bonna bambi ababadde baguze tickets tickets zaabwe na biki era mugenda kubuulira ekyokola tiketi yo gikuume bulungi tiketi yo gikuume bulungi mugenda kubuulirwa kyekinnaku nesha yeeteekwa okubaawo mukulu keti kamukoka ba service providers bano tugenda basi gasi oba tugenda kukyusaamu ku Steve Fenon tumulina era yagenda okukola Steve agenda kujja amaanyi ge gonna kulo mulimu gwe nga badai n'okukola Steve Fenna tumanyi senior tumwesiga senior emyaka gy'amaze mu nsonga eno katasobola kuba ko ky'omulenya wabula kituina okukkiriza nti kuna kugenda katonda ekyo kyaleese sa Mesach Semakula oli sitagwe tulabirako waliwo abayimbi abavudde nga batekayo posti ez'enjawulo nga bajagambiza mu kyekyo bonga bakifuddemu ssanyu okyogerako ki naboka tulinda olwabwe abayimbi nga Gravity baposite ssanyu bonga balinga bakifuniemu ssanyu okyogerako ki ekyakameleoni kituusa ku bintu webiti Abaganda bagamba nti muno ekizibu okumanya nga ate ava okunaaba yaawuja twava mu kinaabiro ate avaamu akasunoga lwaki owuja bintu binja okubaddamu ali kubukere TV enteekateeka bwetu bweri gwe naagala okumanya ebisingawo ku show ya